tuchari ku lifestyle okubanga tuliziganya na mwe mujye balije mukola nsubira muri bulungi omukulu amayikiddwa nga Ashbaga Kato Ashraf Kato blogger we na remoyo yomu kwaba bazikudde over the weekend okuluvanyuma la account ye nenda la accounts bitano zigadde okwangeza ba influencers ba NRM zasimuddwa ku Facebook mwana tu Ashbaga yaweze nagamba yasabye President Museveni nti Facebook bajiwere mu gwanga lyonna era agamba tagenda kutula agenda kulemesa Mark Zuckerberg business Mark Zuckerberg nati yakulembera Facebook nti agenda kulemesa business mu Uganda wano lwaki Mark Zuckerberg agenda kulemesa business mu gwanga ndi lwaki babasaba luli government yabasaba bawithdrawing accounts 14 muzijukireze bayogera kezo ne batazigalawo abalwanyisa government kati ate ne basalawo baggalewo ezaba nabawagira government okuli eye eya bajjo full figure n'endala emboza zasoka kuyitingana nti bahakazi ba Bobi Wine mbu be bali bazijeyo Ashraf yawakanyiza Ashbaga n'agamba nti nedda zino orders zaavu direct mu America ewali baloya ba Bobi Wine Amsterdam n'abasigadde beba avulideko akaunti zaba nokuwerebwa nene mpuli yao lugambo lala olugamba nti abalenzi bano bebederating the account sibano Ashbaga abakola ku nsonga za influencing President Museveni obululu mbu bazederating dembu basobola kubanga bafuna sente okuvewa omukulu zaakyaganye bawa but I made this that bano bawera bagamba ndi ye kanyini agamba agenda kukola yawadde Facebook esawa abiri mu nnya eitha ngeziza akaunti zaabwe oba Facebook mu Uganda bajiwere bwe busungu omukulu Ashbaga Kato yakozesezza olunaku lweggulo ng'agenza kuba nti Facebook ayagala bajijje wano mu ggwanga eddeyo mu America gyebeera olw'ensonga teganya okugoberera amateeka ga wano walaba omusajja awera president wa America ku Facebook yego uzanya nawo kuzanya Mark Zuckerberg agoyogerako yasa spendinze Donald Trump weeks bili ku Facebook Twitter yona mbya mugobede dela ne suspending indefinite suspension ne mbuga mukuru tojja kwesa mikutu ja fe ngo kyakananye gwanga ne bamujjako ku Twitter Donald Trump lasa na Twitter account baba Facebook nga tukuweze weeks says to chatting nga to tweeting nga muto chatting nga muntu yenda to posting akantu konna ngo dawo Ashbaga musimanyanga bichi anyway Uganda chi Uganda chi nyumanga bimuchogerere naku zino naye nga bino bibige na maso akaluka mulundi guno kabadde mu nyo ebintu bya cyber attack akaluka bade somodan kava ku level ya radio ne katambulira nyo ku social media era nga kekana akaluka so kulaba nga account za abantu zibibwe encha ne gulo kekana akaluka so kulaba nga ka streamingira ku internet nga abantu kubanonyeza akalulu kekaluka so kulaba nga speech ya Bobi Wine ebera ko views emitwale 5 ku internet nga bajira aba Uganda yonna nsi yonna not Uganda kekaluka so kulaba nga abantu speech za abantu bazibira ku masimu obadde ngolu ndabubwe nagenda kugala nga buli muntu akutte simu ku stage atudde awuliriza speech y'omukulembeze kubanga radio bazimugana ne TV buli yagenda nga radio bazijjako obanga bamugobaganya n'agamba wayi kanze esoniwe so akaluka n'okatwala n'okweta President Museveni era nga ali active nnyo ku Facebook n'atuuka n'okutweetera muwala we ke kalulu omuntu wa emiliyoni n'atwitinga statement yemu nebu n'eggwanga lyonna kale nawo wetuli buli kimu kwekitambulira ku social media kakati ne bana akaunti zaabwe baziweze bazi giye ko deleted completely off ne bagamba nti bagala Facebook bajwa de sawa bili munya eile zewa account zaabo obere kera okoperating lano mugwanga kati ya usima nchi china jia nze wa Emmanuel.